Sebo tato omulungi ow'embuga musajja wa Kabaka akkiriza taata Nazzikuno bajjajjaffe baalugira nti tebanyumyanga mboozi n'egwa makerenda nga tekuliiko mukaka. Sebo taata omulungi ndeese ekita ekyenjogeza. Sebo taata omulungi ate ndeese kinnakula sajja. Taata sikuleetedde kita kya Nabankote kubanga tukimanyi nti ekita ekyenkote taata kyekita ekigenda ku mukolo ogw'okukungubaga. Y'ensonga lwaki taata ndeese nnakula sajja. Sebo taata omulungi omusajja yamuganda ekitanga kino eky'ensonga takituuza ku ttaka. Taata akituuza ku nkata ate era omuganda omutuufu gy'ayita ekitengu. Sebo taata omulungi Nazzikuno ekita kino taata kibeerako abandi gye bayita emiguwa naye ffe mu lulimi Oluganda taata tugiyita emigamba oba emitaasa. Sebo taata omulungi erako okwava n'enjogera egamba nti gundi onkutta omugamba. Taata omulungi ow'embuga kkiriza era kuliko ensibisa eno n'akabonero akalaga nti ekyokunywa ekiri muno kyasogoddwa mu kitooke. Taata omulungi nkugamba bino taata kuliko ensibisa eno taata omuganda agiyita ekivubirizi. Taata omulungi kkiriza njolekereko mu byalo by'e Kasanda Bukuya kubanga jjajjange Keezeekiya kijja mu nsi yaŋŋamba nti abakulu tebanywa guteese mukulu kkiriza ng'ene Kasanda Bukuya nkuye. Lindako mwatugeyeza dda baani mugambye jjajjaffe Keezeekiya kijja mu nsi eyabikola bwoti jako ekivubirizo osookogyeko entulubiro. Taata kansoke ngendeko e Kasanda Bukuya gundi manya ekyakuleese ngasuwa nti byenjogera abakulu babiwulira. Kwata muzinda tokwata kita. Ndinza omwenge lwekulimbula ndyetagire ennaku omwenge ye munnange mpaweeyita zaabukira mu ntembo mpaweeyita n'owulira oluyoogaano simanya gwegezideriyoweomera baba asenge gy'otwenge maama otwenge yaddanga otwenge owaaye gwegezideri lwaki obadde Sebo taata omulungi kkiriza nkusibire naye nga sinnasiba kitankalu nyamikolo mikulu. Lwaki obadde okuya taata nti mbadde nkuya ebbonda lisisimuke taata onywe oguteese mukulu kkiriza bajjajjaffe era be bakyogera nti endeku y'omuganda ewooma ngalo etukula ngalo. mukulu kkiriza ngijjemu bunnabisa n'obusaakulumba bwonna obadde bugirimu bakuwa engalo bewakulembedde. Sebo taata omulungi kkiriza nkusibira ekita enkalu ng'omusajja omuganda bw'asiba ekita enkalu. Kisibe enkalu nkulabe zakudde okunywa. Kati awo okola ki? Sebo taata ndi mukuttulula sijja kwogera nga bwe twali ku mukolo ekannabulemu omwana omulenzi ne bamubuuza okola ki n'agamba nti ndi munfukamira mu nnyweso ya mukulu ndi mukuttulula. Jjajjange tibwabulwa nga mwennyini mwafukamidde. Sebo taata omulungi nsaba okkirize kaŋŋende ku mikolo emikulu egyenjogeza. Yimpe omukolo n'atusonyiwa bino byonna tukola kulabika nti omukolo gwo gubeera omulungi. ate yaganye eki. Sebo taata omulungi nsaba okkirize n'obwetowaze guno gwe mwenge bajjajjaffe gwe baawa erinnya ery'omwenge nga kitegeeza nti gwe gumwa engene fubitizi era Sebo taata gwe guyitibwa omukaka nti gukakebe byonna ebadde bikyawagamidde mu bisekuusi by'omutima gwo singa obeerawo ne munno ne munyumya emboozi n'egwa amakerenda. Taata omulungi nsaba okkirize yaguwa amannya mangi yaguwa obugonja omumbejja Namaalwa omulangira Ssegaamwenge Sebo taata n'amannya agasingawo. mukulu kkiriza kanneegobole nga sinnaba kwegobola guliko ow'envuma nankanti kwali nanka. Taata nsaba okkirize nze neebaza Katonda eyantonda nga ndi musajja mukatuliki neebaza Katonda eyantonda taata ng'eddiini yange gyenzikiririzaamu teboola kyakunywa ate ffe bwe tuba tunywa taata tunywa mu lwatu era tulya mu lyatu. Nzikiriza taata n'obwetowaze nkuba akabonero mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu abagunywa n'abatagunywa ne muddamu nti amiina. Sebo taata omulungi ow'embuga nzikiriza kanywereko abalokole n'abasiraamu abatagunywa banywere ali munange temwagwereetedde. Taata omulungi ow'embuga yo munange nzikiriza n'obwetowaze
Ssaabasumba Cipriano Kizito Luwanga yatuluma nnyo ffe Abakatuliki. Eno y'entanda gye yatulekerera. Yatugamba nti Bakatuliki mmwe munywere mu ddiini yammwe, kanywere mu ddiini y'Obukatuliki. Ningabo yagamba kunyweramu munywere mu ddiini yammwe gye nywereddemu. Ndi Mukatuliki. Nzikiriza maperesona abasatu. Paati lya mpita. Manga twajiddwa omugenyi n'akagaali omwalidde mbwata mwana ayomba munange munywe ale munaye temwagwere mwoyo mutuukirivu akukkuluma. kale nze kanywe ebyaddala Sebo taata wanje tetuli basajja Bakatuliki. Ebyawandiikibwa bigamba nti omwenge mukudaaze era anywa omwenge abeera musirusiru. Naye nsaba okkirize fe Abakatuliki nga bwe kiri nti olunaku olw'entalwa Sande faaza atulekerawo akatuusa ak'okwejjusa. Nzikiriza kanywere ddala ekyannejjusa ebiriyo.